Yeebazibwe balamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ababuuza kwenze Bishop Peter Shalom tumwebaze nga njagala tugabana ekigambo kino. Bade mwebuuza omusumba nga abuze olwala ofunye omukisa guno okwogera nammwe. Atugenda okugabana ku kigambo omutwe ogugamba nti mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika. Yeah, with God nothing shall be impossible. Nze kitegeeza ogamba with God nothing is impossible. Mu kiseera kya kakati, mu kiseera kye tulimu, mu maaso ga Katonda, muganda wange ampuliriza, mwannyinaze ampuliriza, buli kimu kiyinzika. Kale katusabe nga tugulawo fellowship yaffe eno. Kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana Katonda omulamu, twagala kwebaza olw'olunaku luno olulungi, nate nga tuli mu maaso g'Omukama wange. Abaana bo abatukuvu bo tebaze kusisinkana nze, tebaze kusisinkana gwe Katonda yatonda eggulu n'ensi, baze kuwulira kuva gy'oli Mukama. Nze nkozesa bukozesa mbeere muzindalo naye nga gwoyogerera obulamu bwaffe. Kubanga wekenyera wagamba nti wetubeera babiri oba abasatu obeera amakati gaffe bayiwa ti wetugamba Matayo 18 oya 18:19. Na buli kye tusiba wano ku nsi kirisibwa mu ggulu, na buli kye tulisumulula wano ku nsi kirisumululwa mu ggulu. Olunaku olwalero leka lubeere olunaku olulungi, olunaku lwa njawulo eri obulamu bwaffe, kubanga buli kyasiba kigenda okusumululwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bikudire ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Watali kuonana ebiseera tugenda kulaba mu Luka sura ya 5:12. Ngenda kutandika okusoma. Awo olwatuuka bwe yali mu kibuga kimu mu ebyo, laba waaliwo omuntu eyali ajjudde ebigenge. Bwe yalaba Yesu n'avuunama mu maaso ge, n'amwegayirira n'amugamba nti, Mukama wange, bw'oyagala oyinza okunongoosa. Olw'13 n'agolola omukono gwe n'amukomako n'agamba nti, njagala longooka. Amangu ago ebigenge bye ne bimuwonako. Ye n'amukuutira obutabuulirako muntu yenna, naye genda weerage eri kabona oweeyo ebyokulongookaako nga Musa bwe yalagira, okuba mujulirwa gye bali. Naye ebigambo bye ne byogera bweyongezi okumuna, ebibiina bingi ne bikuŋŋaana okuwulira n'okuwonyezebwa endwadde zaabwe. Naye neeyawula n'agenda mu lukuŋŋaana n'asaba. Mukama yeebazibwe nnyo. Wano tugenda okulaba omusajja ono. Omusajja yalina ebigenge. Ebigenge mu biseera biri nze ngenda kubifaananyiriza n'endwadde ezimu abantu ze balaba ne bagamba zino tezisobola kuwona oba tekisoboka. Jjukira nti omutwe gwaffe tugambye nti mu maaso ga Katonda tewali kitasoboka. Mwannyinaze ampuliriza, muganda wange ampuliriza, njagala mukakase nti mu maaso ga Mukama buli kimu kiyinzika. Nga tugenda okugabana ekigambo kino, ekigenge nkiraba nga COVID-19. Ekigenge nkiraba ng'obulwadde bwonna obutasoboka mu maaso g'abantu, kubanga ne mu biseera biri tewali yali avumula kigenge. Bw'olwalanga ekigenge ne bategeera nti oli mulwadde w'ekigenge oba ebigenge, ng'oliko ebigenge, kubanga byo byakutulanga buli katundu kona k'omubiri gwo.
bwebikwata ku nyindo enyindo, bwekwata ku matu okutula amatu mpola mpola, engalo, obugere, mpaka lwe bakutemako okugulu, mpaka lwofa. Ate jjukira nti bwe wabeerangako n'ekigenge bakuteekanga mu kalantiini. Kino kibadde kinjukiza kino kye tulimo kaakati mu ebiseera biri eby'ebigenge. Ate mu biseera biri baali bubi nnyo, kubanga kye baakolanga bwe bakukwatanga ng'olwadde ebigenge bakujangawo yadde ng'oli semaka, bakuwawulanga ku family yo, ku mukyalawo n'abaana bo. In fact n'omwana wo nga tasobola kutuukira oba mukyalawo, bakuteekanga mu kifo ne bakusibiramu. Ate bakusibangako ekijegere mu bulago ne bateekako akadde kano oba wali olabeko ku mbwa zino, embwa eziyiga baziteekako akadde, embwa edduka misinde, akadde kagenda nga kakuba kati w'ekigenge naye bwatyo bwe yali. Bwe bamuteekangawako akadde, bw'aba atambula nga kakuba ng'ekitegeeza nti siri mulongoofu. Abantu bonna nga balina okudduka baddukanga futi 6 ye meters 2. Kati njukira mu biseera bino baatugamba nti tulina okulekera banaffe mita 2. Bw'osanga muno nga odduka ng'oyita eno naye ng'ayita eri. Era mu biseera by'ebigenge bwatyo bwekyali. Bwe wamuyimiridde mu kifo ayimiriranga wali, gwe n'oyimiriranga eno nga tosobola kumusemberera, nga buli muntu amumanyi nti muneeyo mulwadde. Mambi ne mu kiseera kiri abantu bwe baaliko ebigenge nga tewali ayinza okusemberera. Ate mu biseera ebyo babambazanga ne yunifoomu oba olugoye. Buli lwabeerangako ekintu ekikyamu, oba nga oli mulema wabeerangawo olugoye lw'abalema. Nnaku zino tuyita yunifoomu. Bw'ogenda e Mulago osanga abasawo nga balina yunifoomu, otegeera butegeezi nti ono omusawo ayambadde yunifoomu, ono atambadde yunifoomu si musawo. Oba n'oba ogenda mu kkomera, ab'amakomera ab'ewaffe babeera na yunifoomu za yero, otegeera n'oba omusanga mu kkubo otegeera nti ono ani, ono musibe. Ne mu biseera biri wabeeranga mulema waaliwo yunifoomu z'abalema. Ate bwe wafunanga yunifoomu eyo, gavumenti y'omu biseera biri yakakasanga nti oli mulema oba oli mugwi wa ddalu. Kati buli akulaba tasobola kukuba kubanga olina yunifoomu. Bakusalanga enviiri zonna ezigwawo ku mutwe. N'ow'ebigenge bwatyo bwe yali. Bambi w'ebigenge baamuwanga yunifoomu ya bulaaka, ekizibawo kyabeeranga kya bulaaka, gyejjukira ate aliko ekigenge, ate bamusazeko enviiri zonna. Kati bambi n'omwana ne bwakulaba adduka buddusi, mukyala we adduka buddusi. Ate bwe wafanga nga tewaliwo ewammwe gwe baakirizanga akuziikeko, be baakuziika. In fact baayokyanga mwokye obulwadde bwo buleme ate okukwata abalala. Kati n'omusajja ono ye yali mulwadde w'ebigenge nga n'abasawo bagezangako okuyamba oba okuvumula ab'ebigenge, nabo bakwatibwanga ebigenge nabo ne bafa. Ng'obulwadde buno obutta, okumanya nti bwali butta, bwattanga mpola, banga bukutandika mpola nga bukulya mpola bukulireyo munda. Kati bw'otandika kwetakulataakula bwati nga wamala dde okulwala. Ate buli weetakula nga kiwundu, ng'akagalo kakutukako, akokubiri nga kakutukako, akokusatu kakala ng'obeera nga tokyalina na bugalo, obulala bulobula nga bukutuka, obugere nga bukutuka, amagulu nga gakutuka, oluvannyuma ng'ofa. Naye ne bagezaako kyonna kye basobola okugezaako, tewali kye bafuna. Naye nina amawulire amalungi nti oyinza okuba nga tolina kigenge nga kyabali, nga kya mu kiseera kiri kyabeeranga kigenge nga kiruma kikutula engalo. Naye ate kaakati oyinza okuba nga olina ekigenge nga si bulwadde naye nga olina embeera gy'oyitamu, ekyo nga kyekigenge kyo. COVID-19 nze nkitwala ng'ekigenge. Baganda bange balinyazi abali mu mbeera ya COVID-19 njagala mbakakase, ampulira kaakati ng'olina omulwadde, tewali kitasoboka mu maaso ga Mukama. Buli kimu kiyinzika. COVID-19 awona. Nkuyita mu kusaba, si nze nsaba, naye Katonda mwene nga tuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, COVID-19 awona. Kubanga ono omusajja bwe yalaba Yesu Kristo najja n'avunama. Munange
oli yali atambula butambuzi omusajja najja nadduka misinde n'avuma n'agamba ssebo nkwegayiride nsaba okwatirwa ekisa tugenda olwali kufukamira mukama waffe Yesu tumugambe ssebo tukwegayiride tukwatire ekisa Yesu namugamba nti mu butuufu okukwatidde ekisa tiwagala ki tinjagala kuwonyezebwa Bayibuli egamba nti amangu ago Yesu bwe yamukwatako omusajja n'alongooka jukira nti bwe wabeeranga n'ekigenge tewali busobola kuyingira tosobola ye onootuuka ki mu kifo ekyo ngana kakaki bwolaba ba COVID-19 tewali baba basibira eri ne bamala mpisi bagira ku 14 ate oluvannyuma bakusanga n'okulwadde ne bakuteeka mu ddwaliro abantu bafudde naye waliwo ekyokuddamu nze nkooya amawulire g'abantu amawulire amabi njagala gwe olwaliro ove mu kulowooza ekitasoboka lowooza ekisoboka abantu bagamba kale COVID-19 tawona COVID-19 atta abantu mu butuufu olaba ku radio abantu bafa America bafudde France bafudde Germany bafudde Australia bafudde Sweden bafudde Switzerland bafudde Belgium bafudde yonna bafudde Iraq Dubai naye gwe gamba nze omuntu wange tagenda kufa COVID-19 gamba nze sigenda kufa COVID-19 kubanga mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika oyinza okulaba olina embeera gy'oyitamu si COVID-19 naye ng'olina embeera gy'oyitamu eyo mbeera gy'oyitamu si ya lubeerera mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika oba bulwadde bulala nga si COVID-19 oyinza kuba ng'olina kansa w'amabeere kansa simanyi nga wabyenda kansa w'omusaayi kansa mu magumba waliwo kansa w'amagumba ng'amagumba geerya mpola ndabye ku bantu abafudde kansa ndabye ko ne ku bantu abawonye kansa olwaliro mbadde ntunira omuntu eyalwala kansa ku ttama bambi yafudde ku makya ga leero naye namulabye ku TV naye nga singa omuntu ono yategeera mukama tewali kimulema kubanga nze ndabye abawonye kansa w'amabeere naawona kansa w'obwongo naawona kansa w'omugongo kansa w'omubulago kansa w'abaana kansa yenna oba olina kansa kkiriza bukkiriza oba wali omuntu gw'omanyi nga tusaba njagala oyimirire mu kituli ky'omuntu oyo oba omuli kumpi mukwateko oba olina ssimu ojja muteekako ssimu yo omuteekeko oba awulira oba tawulira naye njagala kukakasa nti ogenda kubeera n'obujulizi ekiro kyaleero oba enkyaleero abantu abali kakimakya abeebase njagala nkukakase nti kansa awona obulwadde bwona oba ddalu oba kugwa nsimbo tewali kirema mukama wali ebintu bye tulaba ne tubiraba mpozi nga mu family naye nina amawulire amalungi mulokole naawe atali mulokole ogezaako ebintu bingi ogeze mu basawo abasawo ab'ekinansi ogeze mu basawo abazungu naye olwaliro jangu ogezeeko ku musawo Yesu tugezaako ebintu bingi uganange ogezaako ebintu bingi nnyo ogezaako ebintu bingi okubeera n'emirembe sente tezituwa mirembe ebyobugaga amayumba bangi balina amayumba kati juzi nali ndaba ku TV nga Italy abantu bakasuka sente amadirisa nga sente tezikyalina nakyakuddamu yadde ng'ozirina oba tozirina era ogenda kufa ale bagamba kasita oweza emyaka 7 olwala COVID ojja kufa naye n'ab'ekinaana n'ab'ekikumi baawonye nze nzikiriza kyogenda kuwona nsabye n'abantu nga balina COVID ne batuwa obujulizi nti bawonye n'ayogera nawo n'owulira nti awonye nawe ampuliriza kakati mukama ali wamu naawe kkiriza bukkiriza tewali kitasoboka mu maaso ga mukama omusajja ono yakkiriza bukkiriza kisinsonga oba abantu bafudde mwatu bakugamba nti abantu baafa mu biseera biri abafa ebigenge nga babaziika kirindi si byakatandika kati bino byokugamba nti distance wamuno distance byakatandika kadi bya masike byatandika nadda byaliwo naye abalina okukkiriza baawona ogenda kuwona embeera yonna gy'oyitamu ogiyitamu buyisi naye waliwo ekiseera kya buli kintu njagala nkukakasa nti eyo embeera kasita onokkiriza ogenda giyitako waliwo ebigambo byowulira waliwo bye bawogera mu famiri yammwe
olwo boogera nti simanyi mwete wali gye mulaga naye mu butuufu nawo n'okiraba okirabyeko naku zino mpuliriza oba radio emikutu gy'amawulire divorce efuse divorce naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu tugaana divorce bwe tugenda ku divorcinga tugenda ku separatinga emyoyo gyonna egyo ekikireeta divorce tugigaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala gwe nange ampuliriza kakati obeere ku side egamba nti buli kimu kiyinzika. Tozaala oli mugumba ogezizaako okimanyi nti ogezaako n'ofuba buli kimu naye n'olubuto ne lugaana naye mu maaso ga Mukama buli kimu kiyinzika. Tugenda kusaba muganda wange omwanyinaza ampuliriza. Omusajja ono waliwo kye yakola yasaba busabi Mukama n'agamba nti kati kusaasidde n'amukwata kola mugamba longooka. Amangu ago n'akola ki? N'alongooka. N'agamba genda werage kabona. Bwe yatuuka ewa kabona kabona n'amulaba yali nga yamugamba toogera. Musajja essanyu lye yalina okwogera. Ensi yonna neetegeera nti waliwo yawonye ebigenge ate nga mu biseera biri tebaawonanga bigenge. Ensi egenda kutegeera nti waliwo Mukama kyakukolere. Bwe badde etinga ne bifa ensi egenda kutegeera nti waliwo Katonda akola ebitasoboka n'ebisoboka. Ogenda kuwanjula omusajja, ogenda kukola embaga, ogenda kuwassa muganda wange ampuliriza. Oluusi ewamwe temuwassa mwe muleeta buleesi kawondo kakubye dirisa kubanga oluusi kintu kibeera mu famire naye kikutuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oyinza kubanga olina ssente naye nga gwe tokola mbaga gwoleeta buleesi. Oluusi oyinza kubanga oweze n'emyaka 35 omulimu olina naye tuwulira twagala kuwasa si gwe naye nga waliwo ekintu ekyo kivaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mu famire yamwe ekitaasoboka bwe kigenda kusoboka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Okimanyi nti waliwo abantu abatazimba amayumba mu famire yaabwe. Taata yafa nga tazimbye yali apangisa myaka 3, 4, 5 gy'amala ku nsi nga tazimbye apangisa bupangisa. Ngera kulaba n'abaana nakyuba kigoberera. Yes, kituufu nnyo kubanga balugera ti like father like son. Kituufu ogenda kulaba mu famire mulimu taata yali musomesa temubulamu basomesa. Taata yali lawyer temubulamu balawyer. Yes, taata yali musamize temubulamu abaana abasamira. Ekyo togenda kigaana naye ate ku side yaffe oba mwalimu ebintu bifaanagana bwe bityo ffe waffe kisoboka okuva mu mbeera eyo. Kisoboka okuva mu busamize. Kisoboka okuva mu butafumbirwa. Kisoboka okuva mu butazaala. Kisoboka okuva mu obutawasa. Kisoboka okuva mu bwavu. Sagala olowooze ku bwavu bwa taatawo ku bwavu bwabajja nti kale jjajja yali mwavu taata yali mwavu. Bwe toli mwavu ekyo nkisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bwe toli mugumba ng'asengaawo toli mugumba ng'ani gw'ogenda kuzaala. Si nsonga oba tonaba kuzaala, si nsonga oba tonaba kufumbirwa, sifudde oba olina emyaka emeka. Oyinza kugamba nti kati musumba oyogera nze alina emyaka 4, emyaka 35 nyabo ampuliriza nze ndabye n'ab'emyaka 5 nga bakola embaga. Ndabye ab'emyaka 5 nga bazaala, emyaka 55 nga azaala. Yes, Sara yazaala nga alina emyaka 9 ate gwe ani? Ogenda kuzaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ogenda kufumbirwa ate wulira mwattu. Oyinza kulowooza nti olina emyaka 5 togenda kufumbirwa oba 6. Naye omusajja ava eri agenda kuva eri alabe bano ba 3, 25, 27 agamba nti olwo gwe njagala. Bamubuze nti otegeera oba totegeera. Ab'oluzungu bagamba are you mad? Are you serious? Abagambe nti I'm serious. Nti oyo gwe ngenda kuwasa. Akulabe nga gwe mukyalo omulungi. Akulabe ti gwe mukyalo omusaanira. Kubanga ne Bible bw'atyo tugamba mu lubereberye. Mu lubereberye essula esooka nga Katonda amaze okukola buli kimu kyonna. Ng'amaze okikola n'agamba no si kirungi omuntu okubeera yeka wakoze omuntu akoze omusajja. Naye si kirungi okubeera yeka. Namutuula otungi. Namugyamu olubirizi. Namutondera omubeezi amusaanira. Ampuliriza olinayo akusaanira.
oba oli mwami musajja tolaba kuwasa olina wakusaanira, oba oli omukyalo tolaba kufumbirwa wali wakusaanira. Kino kiseera buli wali aje. Haleluya. Oba ali ludawa, oba ali Germany, oba ali Switzerland, oba ali ludawa yona wali, at least tebamuzza agenda tereze visa akalyoka kusange. Yes, waliwo ate ekintu kyolooza tekisoboka, ekyo kyejagala kati otandika okulowooza nti ekyo kyekigenda kusoboka. Abali mu nsi ez'ebweru oyinza kuba ng'oli Germany edda nawuliranga nti Germany tebagaba butuuze, ogenda bufuna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli ali mu nsi ez'ebweru nga olina kyoyagala oba butuuze, Mukama bukuwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yes, nze nzikiriza nti Katonda ayinza byonna. Tugenda kusaba. Wulira, bwe tugenda mu Marko essura y'omwenda, Marko essura y'omwenda njagala tugende tulabe. Olwakabadde kansanyusiza wano mu Marko essura y'omwenda lunyirira 14. Olwa 14 lugamba bwe luti. Kyawo bwe yatuuka eri abayigirizwa be, ne balaba ekibiina ekinene nga kibeetoolodde n'abawandiisi nga babasookayo. Amangu ago ekibiina kyonna bwe kyamulaba ne beewuunya nnyo, ne baddukana gy'ali ne bamulamusa. N'ababuuza nti, mubasooka lwaki? Omu mu kibiina n'amugamba nti, omuyigirizwa, kuleetedde omwana wange aliko dayimooni atayogera. Buli gy'amutwala amukuba ebigo, abimba ejjovu, aluma amannyo, akonvuba. Ngambye abayigirizwa bo bamugobe, ne batayinza. N'abaddamu n'abagamba nti, mmwe ab'emirembe egitakkiriza, ndituusawa okubeera nammwe? Ndituusawa okubagumiikiriza? Ne bamundeetere, ne bamuleeta gy'ali. Awo bwe yamulaba, amangu ago dayimooni n'amutaagula nnyo, n'aggwa wansi ne yeekulungula ng'abimba ejjovu. N'abuuza kitaawe nti, obulwadde buno kasookedde bumukwata bbanga ki? N'agamba nti, bwa mu buto, emirundi mingi ng'amusuula mu muliro ne mu mazzi okumutta. Naye oba ng'oyinza tusaasire, wuliraako ti, naye oba ng'oyinza tusaasire otubeere. Yesu n'amugamba nti, oba ng'oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Amangu ago kitaawe omwana n'ayogera waggulu n'agamba nti, nzikiriza, saasira obutakkiriza bwange. Awo Yesu bwe yalaba ng'ekibiina kikuŋŋaana, n'amugamba nti, gwe dayimooni atayogera era omugavu w'amatu, nze nkulagira muveeko, tomudiranga nate n'akatono. N'amuvaako n'afaanana ng'afudde, n'okugamba abalala bangi ne bagamba nti afudde. Naye Yesu n'amukwatako ku mukono n'amuyimusa n'ayimirira. Awo bwe yayingira mu nnyumba, abayigirizwa be ne bamubuuza mu kyama nti, ffe tetwayinziza kumugoba. N'abagamba nti, engeri eno teyinzika kuvaako lwa kigambo wabula olw'okusaba. Mukama yebazibwe nnyo.
ulira omwana ono naye yaliko ebintu nga bisatu yameketanga amanyo yavimbanga ejobu yamusulanga daimon yamusulanga mu muliro yamusulanga mu mazzi naye bagezaako buli kimu bagenda mu basawo ne bigaana ne bagenda mu basajja oba mbayite basajja bakatonda bayiri bayigirizwa bamukama waffe Yesu ne bigaana bwe bajja ewa Yesu Bayibuli egamba nti ne daimoni ne zitegeera nti mukama waffe wamaanyi yayogera bwogezi kubanga taata yaleekaana n'agamba ssebo tusaasire tukwegayiridde saasira Yesu n'amugamba nti kasita okkiriza buli kimu kiyinzika muganda wange ekkiriza bukkiriza buli kimu kiyinzika bayigirizwa ba Yesu bwe baalaba nti omusajja ayogedde bwogezi daimoni n'agenda ne bagamba ate ffe twagezizaako wali ebintu ebitasobola kuvaawo awatali kusaba na kusiiba baganda bange abatulya mbadde mbasabira nsabidde olunaku luno mmanyi nti mu maaso ga Mukama tewali kimulema sinze ngenda kuwonya Mukama yagenda okuwonya oli walayo yona gy'oli oli Bungereza oli mu Bufalansa oli Belgium oli Switzerland oli Sweden oli Bulgaria edda muzeeyi yatugamba nti Bulgaria yensi esembayo mu nsi nange simanyi onjulira bulizi oba oli Bulgaria oba oli mu Balabu Qatar Oman Dubai eyo yonna oba oli luddaweyo mu Iran oli eyo simanyi wanje awava simanyi baani abo abakambwe nnyo mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika abali South Korea abali North Korea abali China abali Indonesia abali Sri Lanka eyo yonna gye muli bambi mulina embeera gye muyitamu nga baganda baffe abali China njagala nkukakase ti Katonda waffe ali wamu naffe yes abali Sudan South Sudan abali Northern Sudan abali simanyi Ethiopia Eritrea abali Ebuyindi abali mu nsi ezo abali Guinea abali Madagascar obulwadde gye buli simanyi kati batandise abali Tanzania abantu bafa kiro abaziika kiro njagala Katonda asinkane abantu be njagala Katonda asinkane akusinkane muganda agampuliriza abali Canada oba oli Canada Mukama akusinkane eyo gy'oli abali mu America Mukama basinkane America abali Washington abali New York abali New Jersey abali yona gye bali Miami Florida pulira abantu bafa Katonda afumulamu abali Boston mbateeka mu maaso ga Mukama tewali kimulema tugenda kusaba kiriza bukiriza tewali kimulema kino kyekiseera ekyokusituka kino kyekiseera ky'okuva ku buliri ampuliza kakaki ng'obadde ku buliri nga badde bakutaddeko oxygen babadde bakutaddeko amacupa bwe tunaamalira wano kusaba bagenda okujjako amacupa enkya bakuggyeko amacupa yes otandika okusaba kyobadde tosaba otandika okulya kyobadde tolya abamu tebalina appetite abamu bakava mu bulwadde abalala bakyali balwadde otandika okulya otandika okunywa Mukama akuwa amaanyi Mukama akusumulule yajja otusumulula yajja otuwonya yes Bayibuli egamba nti yakubibwa emigwa 39 nga buli muggo gwe yakubibwa ogwo gukuwonya tewali kimulema covid temujja mulema sirimu agenda kuwona kansa agenda kuwona buli kimu buli kirwadde kigenda okuwona kale katusabe tugenda kusaba Mukama oyo Katonda ayinza byonna kiriza bukiriza tokiriza munze kiriza mu Katonda yatonda eggulu n'ensi katusabe Kitaffe mulira Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu sebo tuze mu maaso bo Mukama wange na buli kirinoomu buli ampuliriza kaakati kabaka wabakabaka abali ku masimu abalina amasimu gaabwe Katonda wange nga balina abalwadde babateekeko amasimu ago kabaka wabakabaka oba awulira muteeke kutwawulire oba ye kenyini ye mulwadde kabaka wabaka nga nsaba eddoboozi lyange naye nga gwe kenyini gw'oyogera gamba Matayo 18:19 bwe tubeera babiri oba basatu obeera makati gaffe Mukama nkwebaza kubanga oli makati gaffe kakati n'ogamba Mukama wange titaata nti buli kyetusiba wano ku nsi kisibwa mu ggulu na buli kyetusumula ku nsi kisumulwa mu ggulu kabaka wabakabaka
soko okusiba buli ngana buli manyi gona gekizikiza buli myoyo gyonna emibi gyonna egireta empewo embi egyo emyoyo gyonna gyawalumbe egitambuza endwadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nga Mukama Taata tulina obulwadde buno bwe batuma COVID-19 mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo teri bulwadde bukulema wawonyanga ebigenge nakakati Taata ogenda kuwonya COVID-19 kubanga ndabye tuba tusaba n'abantu ne bawonyezebwa ndabye abantu abawadde obujulizi abawonye nga tebagenze agenda mu malwaliro babadde mu mayumba gaabwe n'olwekyo kabaka nkoola amaanyi go agayinza byonna gasisinkana oyo omulwadde kakati wa COVID-19 ali ku kitanda ali mu nyumba abadde tassa bulungi abadde essuubi libadde liweddewo oba myaka 4 myaka 5 myaka 6 myaka 7 myaka 8 myaka 9 bagambye nti ab'ensanvu bye bafa nkigaana nkisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu teri agenda kufa kakati nga tusaba Mukama Katonda wange nkoola amaanyi agawonya okuva gy'oli Kabaka Katonda omuyinza kyonna Taata gwe kubanga gwe omuwonya gwowonya endwadde zaffe zonna mbateeka mikolo gy'Omukama wange buli mulwadde yena waali mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mu nsi yonna kabaka wa bakabaka abalwadde abali mu US abalwadde abali mu UK abalwadde abali mu Canada abalwadde abali Australia abalwadde abali Austria abalwadde abali mu South Africa abalwadde abali Madagascar abali Tanzania abali Cuba abali Brazil bona tubateeka mikolo gy'Omukama Katonda ow'amaanyi abali Iran tubateeka mikolo gyo Kabaka Katonda omuyinza kyonna abali Qatar tubateeka mikolo gyo abali Dubai abali Oman tubateeka mikolo gyo Katonda omuyinza kyonna Taata abali Sri Lanka abali Indonesia tubateeka mikolo gyo Katonda wange abali Vietnam tubateeka mikolo gyo Kabaka w'abakabaka oli Katonda awonya Katonda obakusinkana obakwateko abali Korea South Korea abali China bona tubateeka mikolo gyo kitafata gw'Omukama wange buli mulwadde oba mulokole oba si mulokole bona abantu abatondebwa mu kifaananyi ky'Omukama wange ate Bayibuli yange egamba nti gwe twagala muntu yena kufa nga talokose n'olwekyo si gwe oyagala abantu kufa oyo mulabe sitaani yajja okubba okutala kuzikiriza n'olwekyo nsazaamu omwoyo gwo gwonna ogw'okufa mu linnya lya Mukama waffe Yesu teri agenda kufa mu nsi yonna wetandikira te weekoma ngiteeka mikolo gyo Kabaka Katonda ow'amaanyi Katonda omuyinza kyonna Taata tagwawo nabo bonna abakola kunoonyereza ku ddagala mbateeka mikolo gy'Omukama wange koola omwoyo w'amagezi n'okumanya Taata ababiikulira eddagala eryonya obulwadde bwa COVID Kabaka Katonda wange kitanga abalala tebasi balwadde ba COVID naye abalala balina kansa w'amabeere kansa w'ebyenda kansa w'abaana abalala bakulukuta emisaayi waliwo amaze emyezi 2 waliwo amaze omwaka mulamba waliwo amaze emyaka 2 ng'akulukuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu waliwo omukyala ali mu Bayibuli mu Luka yawulira nti oyitawo omubisi n'agamba newe mukwata ku kyambalo kye sigenda kusigala nga bwe mbadde Bayibuli egamba nti nafunvubira n'ayingira mu makati paka lwakukwatako Bayibuli yange egamba nti amangu ago nawonyezebwa kati nyimusa omukyala afaanana bw'atyo Mukama wange nga badde akulukuta oba myezi 2 oba mwezi gumu oba mwaka gumu myaka 2 myaka 3 myaka 8 akusinkane mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu akwata ku kyambalo ky'Omukama wange omusaayi gukome olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Kabaka w'abakabaka waliwo balina kansa w'omutwe kansa w'obwongo kansa mu bulago kansa mu matu muli kansa w'omunyindo kansa w'omuliiso mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu musinkane mu linnya lya Mukama waffe Yesu kansa w'omusaayi kansa w'omagumba amazzi g'omubiri gafa olwaleero bakwateko Kabaka w'abakabaka waliwo abalumizibwa just mitwe nga omutwe gulumira sayidi emu omutwe omuteezi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abalina sinuses nga teziwona buli kaseera abavamu amazzi mu nnyindo ng'endiga olwaleero Taata omusinkane omukwateko abalala balina emigongo egiruma olwaleero basinkane mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebifuba ebiruma olwaleero basinkane Kabaka w'abakabaka kitaffe omuyinza kyonna Taata tagwawo kwata ku baana bo Kabaka Katonda wange obawonye mu linnya lya Mukama waffe Yesu kitaffe atagwawo yegwe Katonda ayinza byonna wawonyanga abagenge tulabye buwonyeza na kakati onyeza abalwadde ba siriimu onyeza Kabaka Katonda abalwadde COVID Taata Katonda wange tewali kikulema Kabaka COVID-19
gwosobola tewali mulala yena asobola gwe Katonda awonya kabaka wabakabaka tata n'abasawo yadde nga bakola gwoba w'amagezi gwoba w'amaanyi Katonda omusikyona tata tagawo kusaba tata obabikulire eddagala lina kuwonya obulwadde obwo Mukama wange webale mukwano gwaffe webale Yesu kitaffe tagawo Mukama wange nyimusa n'abalala Katonda nga si balwadde nenga balina embeera gye bayitamu abamu Mukama wange tata betaaga okuwasa kabaka Katonda wange ngewaabwe mufalme tebawasa emyaka 3 ng'akyali akuze n'okulanga musajja mukulu nenga tawulira byakuwasa myaka 4 myaka 5 alina omulimu alina sente naye atyanagamba nti ate oba abakyala bali expensive oba abakyala bali annyo oba abakyala tebakola kino naye kubanga kiri mu ye kiri mu musaayi ekyo nkisazamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu musajja gwe mwami gwampuliriza kasi osuka myaka 2 nga tosoma ayadde ng'osoma osobola kuwasa embaga teri expensive naye otiira bwerere kubanga wali omwoyo guli mabega mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsazamu omwoyo gwo gw'obutawasa omwoyo ogw'obwenzi osika eno noza nosika eri noza ogwo omwoyo ngusazamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mwatu toli mukyamu sigwe mwenzi naye waliwo ekintu ekikulondoola sigwe atayagala kuwasa naye waliwo ekintu ekikulondoola kuva mu family ekyabagana okuwasa mpeta ekyabagana kuwasa buli kaseera olina girlfriend wo naye omugamba tugenda kuwanjula omwaka neguyita omwaka gujja neguyita omwaka gujja neguyita abalala bafumbiddwa ne bakulekawo abalala bafumbiddwa ne bakulekawo si mulundi gumu si mirundi ebiri mwatu olwaleero waliwo amaanyi agakutira ekintu ky'obutawasa nawe ng'oliawo mwanyinaze ewamwe temufumbirwa oliawo maze ebbanga myaka 2 olina emyaka 3 myaka 4 27 37 oliawo tofumbirwanga olwaleero ekyo kyo ky'obutafumbirwa nkigaana okulaba omukisa olinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ogenda kufumbirwa si nsonga oba ewamwe tewali yafumbirwa basenga tebafumbirwa ebyo obyerabire oli kitonde ekijja gw'oli wanjawulo mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika olwekyo nangirira embagayo nangirira okwanjulako okubadde kufa buli kaseera nga kufa n'olya yali akugamba agenda kuwanjula n'olya nti yayanjudde omulala yakugamba agenda kukuwasa n'olya nti awasiza omulala abalala bakyadde basenga nebifa mbambi oliawo osaba osiibye wadde ebimwe bye10 osize ensigo nekino kyekiseera Katonda aggulawo ekkubo kuba ne Bayibuli egamba tiwaggulawo tewali aggalawo nangirira embaga kugwe oyinza kuba ng'oliawo oyimiridde mu kifo mukituli kya sistawo nga taliwo batampuliriza yes nangirira embaga ku sistawo nangirira embaga ku brazawo nangirira embaga ku gwe kenyine oli mu bufumbo ozadde abaana 2 ozadde abaana 3 baana 5 baana 6 omazire mu bufumbo myaka 10 towanjula nga tebakuwasanga nkisazamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira okuwanjula nangirira embaga namwe abazaalako nga olina abaana oba 2 oba 3 oba 4 naye ng'oli single nangwagala okyagala kufumbirwa ne Bayibuli egamba nga tonoba kuweza myaka 6 okyasobola kufumbirwa nangirira embaga mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu abaana abo tebakutya oba waliwo computer erina password laptop yo erina password oba simu gyolina erina password ku simu yo leka abaana abo babere password yo yes omusajja ananaba abaana abo agambe kiyi omukazi nga azaala abaana alina olulyo oluzaala obulungi akuwaserwa abaana abo bwakubuuza nti abaana abo babo mugambe kyabo nze nabazaala tata wabwe yagenda tata wabwe yandekawo omugambe tomulimba omugambe n'emyaka gyo akubuuza nti olina emyaka meka tomugamba nti olina 2 songa olina 3 mugambe nze golaba nina emyaka 3 si nsonga oba olina emyaka 3 si nsonga oba olabika otya si nsonga oba ennyingi oba erabika etya oba eri nnene oba eki ajja giraba ng'endaalo oba oli mukulu ajja kulaba ng'omuwala omuto just believe buli kimu kiyinzika nkoola omwami wo yona gyali mukoola sifudwa emyaka gy'olina sifudwa abaana b'olina kyemanyira nga kikakasa ti mu maaso ga Katonda buli kimu kiyinzika yes nkoola amaanyi ga Mukama gwekiriza bukiriza just believe everything is possible believe kiriza mu maaso ga Mukama nyimusa okukirizako tomulimba myaka abakyala bagamba ti omusajja bw'omugamba emyaka ayinza obutakuwasa mwatu gwe bona omugamba emyaka egenda kubeera qualifications zo agambe ti ono omukyala w'emyaka 4 ono akuza ali machuwa
oyo agenda kufumba tomulimba myaka n'ennaku z'omwezi zimugambe kosanga mukama kye yamulaga ky'omukyala bw'ogenda kuwasa yazalibwa omwezi gwa 5 nnaku z'omwezi 8 ate gwe bwakubuuza ng'omugamba kinazalibwa omwezi ogwokubiri nnaku z'omwezi 10 olaba ng'omulimbe ayinza omugamba n'emyaka tiwazalibwa mu 1967 bwe kimugambe tofaayo ayinza n'okugamba nti alina abaana 3 alina abaana 2 bawona balenzi ate n'akutukako n'ogamba nze sizaalanga n'agamba si yono gwe yaŋŋamba mubuulira amazima mugambe n'eggwanga lyo sifude oba oli wagwanga ki abalala bakweka amawanga gaabo mugambe nti nze ndi Muganda, nze ndi Musoga, nze ndi Mugisu, tomulimba, nze ndi Munyankole, nze ndi Mukiga, nze ndi Mufumbira. Mugambe ali bagamba ti abakiga simanyi bakambwe, abafumbira simanyi bakambwe, gwe mugambe nze ndi Mufumbira, nze ndi Mukiga. Mugambe Katonda ayiza byonna, tomukweka kintu kyonna gwa yazaala. Mugambe kibano baana bange bayite babuze ku anko nze nkugamba ndanga kukakasa boba yakwagala boba kwagala kwa Katonda agenda kuwasa agenda kuleka 207 awasego 1 agenda kuleka 3 awasego 5 kubanga bwatu Katonda bwakola ebintu bye yakola ebintu ebibuzabuza akola ebintu ebiwunyisa akola ebintu bitasoboka mu maso g'abantu nebisoboka mu maso ge abatalaba kuwafumbirwa ngokyali mwana muto myaka 2 togwa mu suubi myaka 23 oba wazala walo yakwatibwa n'ofuna olubuto n'owagala n'okutta omwana n'owagala n'okumusuula guma n'omwana oyo ogenda kufumbirwa Katonda ayinza byonna togwa mu maanyi Katonda akumanye nkola amaanyi ga Mukama oli wano egyo myojo najja divorce njikisazamo Katonda njukiza omwoyo gwa divorce oli wano oli mu America oli UK oli Canada oli mu America ne ulira nti omwami yawasa omukazi omulala omwami sibanya apepea n'abakyala abalala tukisazamo mu linnya na Mukama waffe Yesu oba otayagala omwami oyo ye mwami wo tugana emyojo ya divorce oyinza kuba nawe oli mu maka n'omwami naye ng'olaba ayijinga n'abano ba helpers abajja mu mayumba abo bava ewaabwe nga babakutidde ogenze Kampala oba ogenze wa ku mulundi guno gukka twagala mwami n'atandika kuzanya zena ku mwami wo tukigaana kulaba omukisa munyana Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nga n'emyoyo gya divorce mubalokole emyoyo gya divorce mubasumba emyoyo gya divorce mubasajja emyoyo gya divorce mubakazi n'abakazi nabo kati ba divorcinga tikale nze njagala divorce munange divorce si nungi bw'okusaba divorce olinga asabye okufa divorce kyenkana n'amagombe bw'olaba omuntu adivorcinga mukyala we bw'olaba omuntu adivorcinga mukazi we abeera enkana n'okufa tabeera na ssanyu liri tebakulimba atukanirira ataleka kujjukira mukyala we nti lwaki namuleka atukanirira atandika kujjukira omwami we nti lwaki namuleka divorce si nungi ngisazaamu mu linnya na Mukama waffe Yesu kubanga Katonda agamba ti kyenkase tewali agenda kukigatulula nolwekyo ngana omwoyo gwa divorce oba senga ya divorcinga oba mama ya divorcinga oba koja ya divorcinga oba nephew oba cousin wo oba ani yena oba niece wo naye kisazaamu mu linnya na Mukama waffe Yesu gwe togenda ku divorcinga ogenda kufumba eyo gye wagenda eyo gy'ogenze mu weekend eyo gye wagenda omwezi guli eyo gye wakola n'ogenda mu makago togenzeyo just kucekinga oba kugezaako kubanga oyinza kubanga wagenda n'ogamba kiwanambonyabonya nja kuvaayo nedda ogenze kufumba ogenze kuzaala olabe ku baana bo n'abazzukulu n'abaddako mu linnya na Mukama waffe Yesu weebale mukwano gwaffe weebale Yesu kabaka wabakabaka nteeka n'abasajja n'abakazi abanoonya emirimu kabaka Katonda wange basisinkane bakwateko mu ngeri enjawulo kabaka Katonda wange nangirira abasaba obutuuze mu nsi yonna gye balimu Mukama bawe obutuuze abasaba emirimu Mukama bawe emirimu abaana abasoma kati muli mu karantini naye Mukama bw'anaggulawo karantini bw'eneggwawo musome abagenda kufuna degree zaabwe abagenda kufuna masters zaabwe abagenda mu P7 abagenda mu senior 1 abamala S6 mwena mbateeka mikono gya Mukama weebale mukwano gwaffe sabira ensi yonna bapresidenti bonna baministers bonna bamajje bonna mu linnya na Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu weebale Yesu mwena mbanyika musaayi gwa Yesu era mbasabira favor abakozi muganje eri ba boss abakyala muganje eri abaami muganje eri bakyala bamwe abaana muganje eri bakitammwe abakozi muganje eri ba boss bamwe ekitiibwa n'ettendo bikudire ku Yesu Kristo Mukama waffe amina kati oba ompuliriza nga tonaba kulokoka tolokokangako olina omuntu watalokokangako mugambe kyemusumba agambe olina okulokoka gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo
nzikiriza mu mutima gwange njatulula n'akamwa kange nti ndokose onsangule mu kitabo ekyokufa ompanike mu kitabo ky'obulamu nganyi sitaani n'emirimu gye gyonna muliyera kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amiina munange olokose mukama akunkuumire sula bulungi siba bulungi bye